Kati kakutuka kasobu kambwe bo. Mm. Abasumba nadala batandika makanisa amatono tono wega tyo. Tubalaba sindike kimu ekyo 10 nkusindikire sala mu kiyumba ejja kuwonya. Njagala sindikire sala ojaterera. Okimanyi nti abasumba bafekati badda kubanku bakyeyo. Siri nayo Bible wechogerera nti enjiri mujibulira bali emitala wa mayanja. Omusumba alekerera abantu abali mu community ye. Nadda kuba akadama bali mu biyumba bya Saudi Arabia. Obadde abetegekera dango. Si kyekyo. Inzo nkugamye mbalaba. Bakadama bali eyo mu bugrupu bwa basumba, Enjiri kati bajibulira kuba ku WhatsApp nino musumba Sule Manuel akwa ka audio buli. Wanebigambo bya Bible n'enjiri ajibulira wa. Mu WhatsApp group abasumba byebakolanga amachachi na amachachi gakendede ku ground teche ali amenyeka kubate wali sente wana boyogera boti obanga atali mukiriza ati chenkubulira chechino omusumbo ino kubulira abantu enjiri abali mu community yo mu Bible temubanga mu WhatsApp we bali jijjawo tubadde muloko down nga makanisa maka niwe gaba magale chogamba ti wentule wange erine eri tetuliziganya muuliziganya Edda ng'abantu tebatambula tewali makubo enjiri teyabuulirwanga. Kati abantu bazudde ekintu ekipya nti baani abayina ssente. Baani abayina ebizibu. Baani abayina ssente zitayina byakkola. Baani betusobola okulimba amangu nti bakadama. Ng'akolayo kagurupu ng'akawana omutwe. Eating church, WhatsApp group. Ne babeera mu nga lunaana ajja abategeka. Mule baba sasula meka kuba nesente kintu kyokuzanyira ku muntu wa Katonda. Anti kubulira. Bano siba Katonda ba business. Omuntu wa Katonda gwenzikiririza oli pastor. Teri yo church ebera ku WhatsApp. Teri yo church ebera ku WhatsApp. Abamu babera ku Facebook. Ate gwe yava wano Uganda n'ogenda ebweru. Singa n'abasumba wabavaako dda. Ate lwaki tebakuwera mukisa wano? Ati baku muwanajja nze nzikiririza mu basumba naye ate nzikiririza ne mu nsala oyo ng'omuntu kuba si buli kimu kyonna kyokola nti Katonda yabagambye okikole kuba mulimu ne byetukola byatakkiriza kati omuntu ave ku ddiini mulimu ati kubuulira omuntu si kugamba kuva ku ddiini sigala ng'oli mukkiriza naye okkirize ndi eno decision yange kuba mu Bible teriyo Katonda wagambira nte Oja kendo okolo bwakadamu. Bantu bangi ababade tebamusasura bulungi musala, pastor we na amusindikire sala ne batandika omusala. Aja we baba ferera bana abantu bakwata layini. Bakwata layini. Olemereddwa okuyamba omuntu okufuna omulimu wano. Ogenda kumuyambira buwalabu. Ya musabira agenda afuna eri omulimu. Nze ate nzikiririza nnyo mwana agamba nti Calvin Kayanja wantu alagwe musumba wange. Awo gwa musumba dini. Musongene yemirimu. Wala buye chanze mu Calvin yoruwa. Banza suda kasala lyenywa kasoda. Awo gwa musumba. Mumbere yo. Na yibano. Pastor nze nzikiriza nnyo nsabire nfuna omukisa mu Uganda wano. Mfuna omulimu neyagalire wano. Ekimu kyekumi ngenda kukireesa maanyi. Kati gwe nga gwe naye abasumba bomanyi nti abo bo beesigwa omuntu asobola abasumba gye bali mu community. Okiwulira bulungi ng'era bakolerera ggulu. Naye si bano bazimbye amayumba amalungi ku biweebwayo. Abaguza amamoroka ag'ebbeeyi ku biweebwayo. Nzo manyi mpagira nnyo ekintu kino. Ffenna tuddize community. Abantu basigemu ensigo ey'okwetunuulira mu bo. Okay. Famire yonna ku baana basengaawo baavu abajjajjaawo bali mu kyalo tebalina na kye bambala n'okwata engoye zonna n'ozitwala ku church. Okuziwa batakumanyi nga ne bomanyi bali eri abenganda tebasiima ati nkubuulira wadde tebasiima bali bowadde bomanyi nnyo be basiima okolerera bantu kusiima bookolerera ggulu bakkiriza n'okwata ebiweebwa n'okwata ssente n'otoola ne ku ssente z'ofunye buli mwezi n'okwata omugugu bwe guti n'otwala mu kyaki n'owa omusumba n'agula emmoroka ennungi naye ng'oyina neyibbawo talina na kyalya omuntu wabanga yava Uganda nga ne kkanisa mwasabira bw'atuuka era era kiba kikyamu okukola ekitiŋŋano y'omusumba ati nkubuulira bulungi kiri bwe kiti nze nzikiriza nnyo omusumba ngomuwa naye nga akujje wala sibana babafunidde ku online sibana ababeera okwo kubamalako stress baba kwata nti mubeera omusiiki
baba kuba ebibozi bozi bwe baba twala munzikiriza bwe baba twala munzikiriza baba sabe chimwe eche 10 tuchizudde nnyo nti abana bali eyo wabweru ne sente bazisitere sabana abasumba president owa chimwe cha 10 chimwe change eche 10 chiwa community nyenda kutandika kuchiwa bana abachala mu program je watandise mpya Aba abazadde abana. Ochitegedde ekimwe kye 10 kyange gwe kinone buli mwezi sente zibera. Ochi wabazadde tochiyisa munze. Nawe mwenyine nichikuwa. Nchiwoli ku contributinga ku community. Mukyala azadde talina bugoye. Mwana talina bichi. Nchiwa Katonda nzikiriza macho wadde Katonda. Naye kuwa musumba za mpisa eke moroka yebe. Nzika nyange nene nuku. Sijikuwe jinja. Obadde kuwe bao. Tawakala mtu akusinge. Inze mkwate chimucha ngeche 10 sente zento bedde. Inzi womu sumba. Ampise ke moroke yebei. Basula mayumba marunji mbubali mbali mbaba tuti bako lele lagu. Neka disimanyi wacho lumiridua nyoba mkuba chiyo. Banansi bono wabaka wacha. Ani ngubuli da. Aba ntubachi zude bana basumba bachi zude. Inti wano banansi teba ina mirimo. Akatego bateze buwala bubati. Mama yibulo mwafu. Enjiri katibaji chusiza mama ino jibu ulira mbuwa labu. Na mwana ya pereza kare akaodi yo mamusumba yeri nga ringa. Yeri nga ringa muru walabu. Chiri wali. Nga gege nyo ruwa labu sebo bafu nese. Yama debi tufu mkubi ulira. Nga tibi nina nobu tufu wami yundi. Seba asaba muru walabu sangra baba yeri. Aisha. Istahala. No gana. Baba dechi, wache te mweka kanyago. Bona sanga yo musumboyo, ngali kumpipi ne wodi. Cheche dako. Ani kugambi ratuwe yore bigonze, bama manyezo, inzo kone nana. Baliba baganda waboru mili. Nza ninu wano asifera bakuba cheyo. Acho sikiri ziganyana cho. Bosanga likundika ezidi wano kuyugande, cheche vila u. Wano ratuwe kuata mkwasi cho. Bo tuli wano. Na wano balu mili wa. Tuli wano. Ni wano wenyini, kubaza sikiri liza mbobo fere. Obana wakubaguli wa dini ili mkatulichi. Neda nze ni musajja mulokole. Hey. Na yata kiriza. Akiriza. Nze nzikiriza chino. Nti enono za Katonda. Ne systemu ze za ingira mwa bafere. Echimu ya chekumi Bible ya chitu kiriza chiwa basumba. Na ye chitufu cha njini tusizunde nga basumba. Bakole la mufe. Omusumba ata ina jakola. Siba kuchacha. Siba mufe. Echimu fuze moro keyebe isenda baya zijewa. Echi musuza mnyumba yaka wongisena yaka jikoze. Onasa bilo tiyo mtu wa mkisanga te gulibubi. Adi chengkubuli la, abasumba bako lelela guru. Sibwa chidi. Elawe batu ganti ya birunji vyo nabili mkuru. Echi mweza nebi hapa manyage kuzichi. Sema musumba tata. Okole nina gurwero tulago burunjo bulirimu. Echi kuweza nebi hape vili manyago konsi. Yikane yikazetaka. Chichi. Kanisa ziba zaba. Wandi badena sati ye mungo sura mwakerezi yoba kanisa. Chovola bateka tintandi soku kiliza mwafaa zaba na bakatulichi. Hadi boba beira mchigo na abakazi baba majako. Bote bazara. Titi baba. Akole nina gurwa beira na suti ye mubi nebija uo vya abwe. Bote bazara. Akole nina gurwa tisenta azaga zaaji. Bote basindi kila bankuba cheyo sara. Bote basindi kila bankuba cheyo sara tisenta azikoze sechi. Nema na basu mbaba noba ngonji za wobo chate. Omuntu akuuliriza agenda commenting government president ule mkati. Adi za chengu mbulidanga tonda vuma. Mwaba kuate sente. Chimucha 10. Biwebo ayo, no sige nsigo. Olinaba nako mu familia yote tugenda na wala. Bana basenga obuli eyo mukyalo buzimbye mbota. Toyinza wadokwate kasawo ka mukere no kabawa. Toyinza wadokwate nusu bitano no bibawa. Nengo yeza abana bo benyini. Zokunganyi zo twala ku machachi. Nengo ina ne neibawa atambuze bigere. Ata ina cha kwambala. Ata dinera ganti guno we gugaba, buno tabu ina kumanya. Ani chenga bonera. Bana abantu we bali chizula nti abasumba bakolera mufe. Togenda kudda muko kuwa musumba wa. Ewe wali obadeke ichimwe cha 10 no chisiba businyi. Zati nkubulira. Echimu change eche 10 nchiwa muntu chi mu community era bwenzula nti nkoze nnyo mwaka guno oba omwezi guno mfunye sente meka nti mfunye milioni 10 ochegede ezazitandikibwa echimu eche 10 ezitandikibwa ako kwa ono ofuna eche 10 bere tuli basajja babu ochegede nti mwemba mfunye milioni 10 mu mwezi echitone nnyo. Tifunye milioni 10 mwezi.
abantu bakwate bulunje kitone nnyo ekitone nnyo sigeragira nyoro ngubulira liye ekitone nnyo vampiri byo kugeresa ati singa nafuna milioni 10 singa tugubala guno gwa December ngukwisiza bubi ngagumbisiza bubi ngani na milioni 10 oshitegede nkwata milioni emu ye 1% milioni emu nentunule mabega we nyumba yange ne maso wali yali obubi Awokumpimpi wali wali obubi ekanisa zikwetodde nga nyi ati chenkubulya zina tunulira kanisa bwenvao bwate wali ali bubi wabwe tewali bwembandi andya mmere na ayitawo nga tunula mu famile yange wali yali obubi baganda bange bali batya muli mwe yetaga obuyambi bwa echo bwikiga nga nzira ku kyalo kya fe kwa mukano nayo bayetaga ifo aha erango mugulu bo manyo mukisa gwenye ndo kuyola baba yangu lira iphone yenu tugezeko kuze bimwe byo 10 no kusitura communities za fe kubanga bible je yatugamba okusesende abali yo bakozi ba nsimbi omuntu awuliriza embozi yo na amagezi gwa muwadde agena sigala akola kye ah eti kankubulira kino singa abantu sente bali bazisa mu communities na family which means singa Uganda nungi nyo tetwandi bade na mugago mu mu family kuba kwa otunulira bagagga bano nga center azilina nenga bagagga wazza mama chachi nenga family ye bantu baliye beyaguzangi jo telya mwogerera kalunji ngulabanga kino tani kokuba abantu abawaye chimwe chokuba mboke jja kuvuga ngaladu gundi owadde ye motoka ngende nonye jjajjawo ngende nonye nyumba yo mucharo wano wetuetaga bantu kateba yiye bantu bali wano bekubye mizimo bala gaba ntubo nati ba mitima mirunji nenga bomubuza che yali akoledo omuntu we che yali akoze mu community ye ayisinganya na babigere nenga yakutenga tozo nana agenda zitwala nazi gabira abantu abantu batamanyi omutima omulunji tusoke gwekola ko lwaki tuwekola ko dice bayita disservice nenze ngamba ne bana basumba bayino omugaso gwe bakola eri banyina fa bali ebi ati kati chenkubulira che kino abasumba bano nze singo mbulira yo musumba asula mwekerezi yo ba mu kanisa naye bana basula mu nyumba eze bey chichi kusuza mu nyumba ye bey ngokolerira guru simanyi iwandi bade na chikopo chonywera mu na sati mu na mpale mu na osula ebi nabyo nabyo nebyo ensi no bikwata no biwensi kati abantu abo bawa amagezi agasemba yo kwe che chindu njagala kubiriza bana Uganda gwe bobo otegera che ngamba tewali wonsonga yona Duacho buko omuntu akulio kompe otwalira abantu botamanyi kati omuntu ali buwalabu awate muwalabu amusasula mwini bokisi yote muli azetaga mwebali oyina ne bomanyi ne olukuba bagalo okwegula kati sala ebange bagata no musumba ku sente musumba kuwe sala kuba akolerera guru nawe musabire sala Omusumba omuwesala na wakuwesala akolerera guru. Ekintu kino okyegendereza kumala banga chinga bachikola. Ati kubulira katonde sene je gambo kuzisa. Bana bayaye bakolerera si bagaga nyo byapa biri manyagawe. Nenga bakuga bali seti seti tukuru era bo bagenda muguru bonde bonna. Bayaye Ebanga liwezengo betegereza. Mbanga liwezenga betegereza. Oyinawo bogeno tandikira kokunya nokunonyereza. Si. Zenkugambi. Era kati netegereza nnyo faba genda machachi n'okoloti ndabavu awaye basa nene ninakwenda gambo mwana ngadwe gendo ondabiro ondabiro oyo ondabiro oyo abamulinanye twagala kumanya family ye baje Kampala ono ne bajogera wana bantu bali mu byale wabwe babona abona mbo badonetingira bantu Kampala ewamwe mukyalo wazimba yoyo na kati ntanata ndiso betegereza nja kuleta omukuomu Genti kundi wawadeye motoka muchachi. Twakulabye wadeye busawu bwa seminti 10 nesenga wo wenyana manyu. Enyumba genda kumugwako. Okitegera? Bantu bakolere community bagase na abantu abatuufu. Kitegeza ko tosonda nga ku sente zizimba kanisa. Makanisa angazimba. Ekyo si kigano. Amakanisa angazimba. Naye kumutendera kira makanisa ki? Nze nzikiriza nnyo okuzimba ekkanisa. Dani bino ebyokusanyuka nti nsanyuse nnyo musumba nkuwadde miliyoni 10. Webiri! Gwetunalaba makanisa. Asatu mulumulu malira wa. Wobanga otokiririza mbasumba abo.
olumalira wa wange wasenguse mwako kuyingira ngoli muguru ade kankubulire bwe kankubulire kino mwako kuyingira oli muguru ani yagadi mwaka kuyingira guru osibudde ani yagadi mwaka guru bana